Tubaniriza nnyo baganda baffe abakeegatta ku mukutu guno gwa Ssegirinya Muhammad fans page oba the updates online page. Tubaniriza nnyo baganda baffe abakatwegattako ku Ssegirinya Muhammad fans page oba abeekuumira ku mukutu guno oba Ssegirinya Muhammad fans page. Olunaku lwa Mande, ennaku z'omwezi 21 omwezi gwa mwenda omwaka 2020 oba twali nga bwe mutera okugiyita. Nyongera okubaanirizaako, nyongera okubeebazaako emirimu egy'enjawulo gye mukola. Nyongera okubeebazaako emirimu egy'enjawulo gye mutuusaako engalo, gye mukakkalabya. Mpozi nyongera okubakulisaayoko mu ka wiikendi. Mwebale kuyita mu wiikendi. Mukama Katonda yeebale kubakuuma nga muli balamu. Mukama Katonda yeebale kubakuuma nga muli balamu. Omuweereza owaleero Maati wo nze ndi ku kamera olunaku olwaleero oba enkya ya leero. Njagala musooke mumbulireko gyenna gye musinzidde, buli omu ambulireko gy'asinzidde. Tumutumireko dakiika 2-3, tumutumireko dakiika 2-3 ate tulabike nga tweyongerayo. Ombuulira gy'osinzidde n'enkutumirako, ombuulira gy'osinzidde n'enkutumirako dakiika 2-3 ne tulabika nga ate tweyongerayo. Maati wo nze ndi emabega wa kamera. Byaro Kironi ogamba kwendi nnyo. Rachel Wababi ogamba ntuuse. Namande Shadi ogamba ntuuse. Jolini Habi ogamba kwendi nnyo. Asha Abe ogamba kwendi. Susan Nagayo ogamba wendi nnyo. Abdullahim ogamba tyo. Saulo Brian ogamba asuze mutaye, twasuze bulungi n'asuze mutya baganda baffe. Nakaranzi Silvio ogamba live on People Power. Maaso Malungi Olivia ogamba ntuuse nange. Baka Ivan ogamba yes man. Prostitutes ogamba morning to you. Junior Ramish Remo ogamba kiria sita mukisa sita ogamba muteke president bambi. Grace Hope naye musako Grace Hope ugaye mutwale mu motoka. Carol Nakatudoga where is Mr. Update yawe. Baka Ivan ogamba free Kibalama. Ogamba free Kibalama. Ogamba free Kibalama. Shirat ogamba morning. Baka Ivan ogamba where is the case, where is Mr. Update. Teri kuzikiza daddies Doto ogamba hi Matt, hi to you. Mwebale kubeerako Astron Fabulous Cash twatuuse dda, webale kubeerako Obi goba Obi. Habi wa Bobby ogamba live from Kalere Market. Abe Kalere tubaagala nnyo. Kawerera Ijo ogamba Ssegirinya ku ntikko. Hilda Nabato ogamba live from the toy. Hilda soko tuleke mu Mande ya leero abantu bakeera kukola. Princess Nachimero ogamba live from Saudi Arabia. Sofia Nango ogamba live from Oman. Omulangira Steven Kiwanuka ogamba from Machinde. Abe Machinde tubaagala nnyo. Dubai tubaagala nnyo. Fabulous Cash Joli. Aida Wanupo ogamba following from Mutukula. Abe Mutukula tubaagala nnyo. Abe Dubai tubaagala nnyo. Still in bed watching from Scotland. Yusufiana abe Scotland tubaagala nnyo, tubatumiddeko. Kato from Kata abe Kata tubaagala nnyo. Mwebale kubeerako bannaye, mwebale kugoberera nsonga. Maati wo nze ndi ku kamera olwaleero. Bannaye mwebale kubeerako, mwebale kutwagala, mwebale kubeerako, mwebale kutwagala. Rock Hindo ogamba Ssegirinya given flaga beera mugumu agirina. Agirina. Byakisa ogamba anti kwendi wano ndi wano ekkata Ssegirinya abeewo. Tukwagala nnyo ab'ekkata tubaagala nnyo. Buyondo Olgo ogamba Mr. Updates bambi Ssegirinya bamuwa kaadi ya Noop. Kaadi agirina bannaye mubeere bagumu. Yekka kaadi agirina. Nakaranzi ogamba osinzidde Mbaale. Ogamba no posters for my lovely president. Why you guys don't have posters? Bannaye Nakaranzi kyayogeddeko eky'Embaale kikulu. Mbaale tetuyinaayo posters bannaye. Mbaale yo tetuyinaayo posters. Abantu b'Embaale nsaba mwekolemu omulimu. Mbaale tetuyinaayo posters. Tulabike nga bannaye nayo tutuusaayo posters. Okuba nga kuliko omuntu ali kuno nga w'Embaale.
osobola okutugamba bannaye ne tuzidduukirira nayo ne tuzitwalayo. Mbaale teri posita za pulezidenti. Mbaale teri posita za pulezidenti. Bannaye nali neerabidde n'okukibagamba. Twetaaga okulabika nga nayo tuzitwalayo bannaye. Abantu mwenna nga muli b'Embaale twetaagayo positaz eza pulezidenti. Twetaagayo posita za pulezidenti. Vincent Bengo ga Mat Live from NASA. Webale kutwagala, webale kubeerako. Webale kubeerako. Muwenda Jim ogamba hiya ni Mogadishu tubagala nnyo. Helen Njole ogamba bannakawempe mutuyambe vote Mr. Update. Mr. Segirinya for MP. Bannaye olonda Segirinya Muhammadi for MP Kawempe North n'olonda ne Kyagulanyi Robert Center kuba president wa Uganda ddako. Magi Semakula ogamba hey mata Magi Semakula watching from Oman. Oman tubatumiddeko. Tuli mu kukakkala beffe twagamba teri kuzikiza. Teri kuzikiza. So Brian ogamba my sister is for you. Waba asobola okugumiikiriza mugamba asooka alindeko twambale engule. Awo nja kubanga mulindiridde. So omubaka wa Kawempe North addako. Omubaka wa Kawempe North addako Segirinya Muhammad eddoboozi lye Kawempe. Eddoboozi lya Kawempe North flag bearer Nup. Flag bearer Nup oyo yekka. Essuubi lye Kawempe North. Oli yali ddoboozi ly'ekyebando kati essuubi lye Kawempe North. Tetwasalawo kumakya zigenda okuwera ssaawa 12 nga field twagiyingidde dda. We tumaliriza ebya Segirinya Muhammad ate nga we tukwasaganya n'ebya pulezidenti wa Uganda addako. Tukubayo ekya Segirinya kimu ne tukubayo ebya pulezidenti bisatu. Tukubayo ekya Segirinya kimu ne tukubayo ebya pulezidenti bisatu. Teri kuzikiza, teri kuzikiza, teri kuzikiza. Kawerera ijo mbuuziza ku b'Ekyaddonda ani alina kaadi. Ebyo sibimanyi kubajja kulangirira naye weekend wennaggwera bajja bbanga batugambye. Bajja bbanga batugambye. Magi Semakula ogamba Mat please tell Mr. Update munoonya mu bulungi. Kale nja kumugamba obubaka bonja butuusaayo. Obubaka bonja kubutuusaayo. Obubaka bonja waliwo agambye Mat Mr. Update leero yeerabidde okuteekako pulezidenti. Si kwerabira bino baali baabikuba dda. Baali baabikuba dda. Baali baabikuba dda ate nga nabyo tetuyinza kubisuula. Kati biriwe byaweddeeyo ebiriko pulezidenti ne tugamba ate bino tuyinza okubisuula nabyo katubitwale nabyo tubikubeyo. Banne Mr. Update kiri kitya? Mr. Update parliament kiriya oba keka akafaananyi ka Mr. Update network webeera nga kiriya nga mungamba network kiriya nga tukisabula. Network webeera nga kiriya nga mungamba network kiriya nga tukisabula. Bannaye network kiri kitya? Namuddu alimo gamba Dubai tuli live. Musazi era ijo ga mo live for Kyagulanyi and Segirinya. Bannaye nsaba kumbuulira network kiri kitya? Network kiriya oba network webeera kiriya nga mungamba network kiriya. Vincent Bengo gamba network kiriya. Nanyonga Patricia gamba network kiriya. Nicholas Dino gamba parliament kiriya. Bannaye bannakawempe mwenna okubajjukiza Segirinya Muhammad eddoboozi lyammwe essuubi lya Kawempe North. Mpozi okubajjukizaako nti ye yava ku bwa Kawempe North kati Segirinya MP wa Uganda. Mumulabe bannaye buli kimu akikoze. Agenze Bupadengo, agenze Kamuli, agenze Mbaale, agenze Iganga, agenze Masaka, agenze Hoima okulabika nga atambuza emirimu gy'ekibiina. Okulabika nga ayamba abantu. Gwe wenna munnakawempe ng'onoonya essuubi lyo w'olina okuliteeka. Londa bulonzi Segirinya Muhammad kubwa MP Kawempe North ku bubaka bwa parliament olonde ne Honorable Robert Kyagulanyi Center. Ffe twabagamba wano ku the updates online page akalulu aka Mr. Segirinya tukanoonya 10%, aka Honorable Robert Kyagulanyi Center ne tukanoonya 90%. Nti ne obanga ofunye akafooko waneeno naye nga entebe enkulu temugirina muba temukyosiza. Tuba twetaaga entebe enkulu eri ennene ey'eggwanga ate bineeno kuba kuyisa mu jjenje ekkalu. Nti ne we muyisa amateeka mu paalamenti ng'eri waggulu sisitiimu volongoto
era muba temulina kye mukoze. Tuba twetaaga entebe enkulu eri eya waggulu ey'eggwanga, kyobula mbagamba nti buli alina akafo ke ke yeesimbyewo. Soosowaza nnyo entebe y'obwa pulezidenti, soosowaza nnyo entebe y'obwa pulezidenti, soosowaza nnyo entebe y'obwa pulezidenti tulabike nga tugifuna. Soosowaza entebe y'obwa pulezidenti tulabike nga ate tugifuna. Sara Nassejja ogamba how is Kidandala bannange, gwe ndowooza peji olabika oli ku nkyamu, sitegedde kyotegeeza, olabika oli ku nkyamu. Wiiki yaffe tetwandiyagadde ogitandike bubi, ogitutandise bubi. Mpozi bannaaye mwenna abeebuuza Mr Update kaadi kiri kitya? Mr Update wammwe yalina kaadi ya Kawempe North nga tulinda kulanga kokka. Kaadi ya Kawempe North yagirina Mr Update ye flaga bearer wa Nuupu Kawempe North. Sam Kisogamba Mbale Rai Franco gamba koti yaddi koti ya nga 25. Mr Update deserve the card because he worked for it. Magi Semakula webale kutubereramu Mr Update card agirina, nyongera okubagumya Mr Update wabulayo kulanga bulanzi naye nga card agirina, ye mubaka wa Kawempe North addako ye flaga bearer owa Kawempe North ku Nuupu tiketi. Shakira Bobby ogamba nze bannange Bobby Wine gwensibiddeko abalala mubannondere mu lo. Eyo embeera egenda maaso bannaaye, buli muntu yenna ayina yeesimbyewo. Mubeera ne kansala wammwe nga yeesimbyewo, mubaka wa paalamenti nga yeesimbyewo. Omugamba ffe tusooka ka pulezidenti, mumugambe naye aka pulezidenti akanoonye 90% nga Mr Update wakola. Omugamba twagala okolenga Mr Update. Mwanje Ivan ono si sweet apple ono mati, ono si sweet apple ono mati. Kibombo bombo ogamba we love you guys, mwebale kutwagala bannaye naffe tubaagala nnyo bannange. Apollo tebamuwadde kaadi pretty shack. Apollo kaadi ajja gifuna, kaadi ajja gifuna, mubeere bagumu, mubeere bagumu. Jesper Chambers ogamba Mata I missed you bingi kwendi bannaye nange nabadde mbasubwa naye kati nze mbalina, mube bagumu. Gwe kyokola terera butereezi, tuula funa mazigo ga kunywa, ebiralo bikwase maati. Shadi ya Nabumo ogamba good work. Saulo Brian ogamba wange tugenda kukola tutyaffe ab'Emakerere. Ab'Emakerere mube bagumu, ebintu mubikwase, ekibiina kigenda bakolako. Kibombo bombo ga good work baby boy. Kugana agalivu gonna. Nuru Kayoga Segirinya tell president to stop drinking tea from those TV stations bambi. Kacha yako tekabeera ka TV. Kacha yako president wa fajjanako. Lwakuba nti eri tebabiraga naye kachayi president wa fajjanako bamutera mu kikopo kye ne bakaleeta katuwana ba TV balaganga be bakamuwadde naye kachayi kafajjanako. Akake ko wajjanako fe twabagamba tubakuba roba style. Kachayi president ajjanako tebakamuweeraawo. President waffe yeebereramu, president waffe yeebereramu. Gwoba omusuubira ku kino ng'ate ye ali ku kino. Abaana be bali mu kukwasaganya omulimu gw'okuteekayo posita za Mr Update ate nga be bakwasaganya neza president wa Uganda addako, ng'ate yakwasaganya neza president wa Uganda addako. Yeno tiimu yaffe nga bwe mugirengeraawo. Wekubeeza Mr Update yekuba neza president, yekubeeza Mr Update yekuba neza president. Kawerera ijo gamati mukulike ekiboga twavaayo. Maso Malungi Olivio Gathe, why have I love Mr Update? I wish I was voting from Kawempe. Tewetaga kuba mulonzi n'obuwagizi bwo yonna gy'oli bumala. N'obuwagizi bwo yonna gy'oli bumala. Magi Semakulu gamati tell people that we fuel for the people who will go to village campaign. Magi Semakula sikategedde nsaba okanziriremu akaka we feel for the people who will go to the village campaign. Bana nsaba okanziriremu sikategedde bulungi bana nsaba okanziriremu. Mwanja Ivan ogamba we need double posters please, not like this where the poster is for Kyagulanyi.
nakyo tukikwasaganya zino zo zaali nkadde zaaliyo mu store kati zibadde zirina okuva enakalansi byogamba mata I want to see your face ojja kugiraba tofaayo bamugumu ojja kugiraba Abrams Link ogamba who was given the card for Kawempe North kadi ya Kawempe North Mr. Update eyo yagirina eyo yagirina Mr. Update kadi ya Kawempe North yagirina eyo mubikwase Mr. Update ebya Kawempe North mubikwase Mr. Update Mr. Update yo yagirina eri kuzikize ya Kawempe North Mr. Update yagirina Mr. Update yagirina eyo yagirina I'm glad that I have found my baby father. We are fighting every day. We had spent 2 years. Sibitegedde bannaye bakamano gamba nange ntuuse ndi Masaka bannaye ab'e Masaka tubaagala nnyo ab'e Masaka tubaagala nnyo. Good work for Mr. Update bannaye mwe bali kubeerako Magise Makula Matt, please tell people that we need fuel for the people who will go to the village campaign bannange njitegedde ensonga Magise Makula Grace Opoga Mr. Matt it is time, let us start kali teri kuzikiza bannaye teri kuzikiza moga Masaka naffe tukikuba bannaye ab'e Masaka mwebale teri kuzikiza Jesper Chambers ogamba network Matt bannaye network kiri kitya Shadi yogamba kamera sigitya naye njagala musooke mulengere Mr. Update wanyiridde njagala musooke teri yangambye Mr. Update yanyumidde akafaananyi teri yangambye Mr. Update yanyumidde akafaananyi wemungamba Mr. Update yanyumidde akafaananyi ng'ate wemungamba Mr. Update yanyumidde akafaananyi awo abaagala okundabako nga nammwe mundaba Joseph Beoga Mr. Update I want to buy for you posters team diaspora bannaye tweyanziza Aida wano program Matt where are you I want to join you tuli mu Kawempe Magise Makula agamba Matt the phone has issues but I was saying that tell people that we need fuel for the people in the bannange waliwo agambye ayagala kugulayo ku posters ayagala okugulirayo ku Mr. Update posters yeyo enamba njitaddeko awo abaagala okutugulirayo ku posters enamba yiyo njitaddeko enamba yiyo njitaddeko abaagala okutugulirayo ku posters mpozi ate waliwo agambye nti nno abantu n'abaagala okutuwaayo ku mafuta ga village to village nago bannaye tugaaniriza waliwo ngambye nti betaaga okutugulirayo ku posters team diaspora abaagala okutugulirayo ku posters enamba ya Mr. Update yeyo njitaddeko Nalubanga Sophia ogamba ate mu biru ajja kuwa road councilor Lubaga North alina tiketi ya road councilor Lubaga North bannaye musooke mumbulire Mr. Update Kasimairo kiri kitya musooke mumbulire Mr. Update Kasimairo kiri kitya Joseph Bogamba I will not vote but at least one poster can work bannaye tubeyanziza Magise Makula ogamba is this number on WhatsApp enamba eri ku WhatsApp kati mutandise King Solomon ogamba Segiri Nyanganyi eridde mu kafaananyi ogamba Segiri Nyanganyi eridde mu kafaananyi Mr. Update wamwanyiridde mu kafaananyi bannange Mr. Update wamwanyiridde mu kafaananyi waaka kyekyo kiri kiriya
be watugambye posta emu emala bannaye n'abaagala okutuwaayo ku posta oyinza okuba nga toli mulonzi kituufu naye ng'ate okucontributi nga tolina kuba mulonzi osobola okugamba nze mbaguliddeyo posta oyinza okugamba nze kigudde wani ngitaddemu akafuta oyinza okugamba nze nguzeeyo ebipande bya pulezidenti ebigenda mu village to village awo wonna wonna oba okoze contribution tolina kubeera mulonzi kyokka kyokka mpozi okujjukizaako muweerezaawo maati nze ndi emabega wa kamera nze ndi emabega wa kamera Doni Tendo ogamba we want academic documents for Mr. Museveni kati bayokyezza Makerere anoonya waagambira mbona empapula ze zajjiiridde omwo anoonya waatugambira mbu empapula ze zajjiiridde omwo naye balina okubituwa oba baagala oba tebaagala Barasa Babula ogamba lwaki tataddeeko n'ekifaananyi kya pulezidenti mpozi mwe abaakatwegattako nga bwe mumanyi Mr. Update wammwe ebipande akuba okuli ekikye n'okuli ekya pulezidenti naye kati kino kye mulengera byali sitooko nkadde ate nakyo nga tetuyinza kukisuula nabyo nga tetuyinza kubisuula ne tusalawo sooke tubimalewo eno sitooka enkadde gye twali twakola sooke tugitimbe ate tulabike nga tuzza na ziri okuli pulezidenti nazo tulabike nga tuzizza okuli pulezidenti Mawanda John ogamba ngenda bawaayo emitwalo 10 bambi tweyanzizza ng'ate otubuulira Mawanda John ejje 10 gy'otuwa gyaki gya mafuta ga kigudde wani oba gya bipande bya pulezidenti bannaye twetaaga okutambuza ebipande bya pulezidenti mu Uganda yonna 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 twawulidde embaale teri bipande bya pulezidenti nayo twetaaga okutwalayo kati ng'otugamba nti bannaye nze mbawaddeyo ebipande ebitono bwe biti Nakalansi hivyo gamati please muzibire jizi amanyi getagisibwa especially in Mbale my comment naye tufa tubayambe bannaye abantu bafa ab'Embale bakaaba teri posters tebalinayo posters za presidenti bannaye gwe wenna ali eyo ng'osobola okulabika ng'otuwayo posters za presidenti buli bubbaana obutono baana ezentono eza pulezidenti za mutwalo gumu ebinene eno bya mitwalo 2 enene za mitwalo 2 how much for 10 bipande Nava Joyce ogamba how much for 10 bipande biri eri ebitono bubbaana buli eri obutono buba bwa mutwalo gumu gye emitwalo 10 gibaawo emitwalo 10 Nava Joyce gibeera emitwalo 10 ndowooza owulidde bulungi buli bubbaana obutono ate oba otegeeza zino bbaana ennene buli emu ebeera ya mitwalo 2 gwe ng'omaliriza ng'otugamba nti bannaaye njagala Mbale nga tugitwala ab'Embale mwe musinza okukaaba temulina bbaana za pulezidenti bannaaye mutuwe bbaana za pulezidenti Jose Bogamba how much is the poster bbaana enennene Jose ya mitwalo 2 eno gy'olengera webeera nga ya pulezidenti enennene eba ya mitwalo 2 buli obutono buba bwa mutwalo gumu enennene ya mitwalo 2 buli obutono bwa mutwalo buli obutono bwa mutwalo mulina ennugu webale bannaye kunyamba kubaddamu baana za mutwalo entini enennene ya mitwalo 2 enennene ya mitwalo 2 Obi Martinez akiki ogamba I wish I was there I would just vote for you Segirinya I wish you the best may you keep the spirit of helping people webale kusiima bannange naye naawe ali eyo bannaye nga toli mulonzi osobola okutufunirayo baana ya pulezidenti osobola okutufunirayo baana ya pulezidenti baana ya pulezidenti entono ya mutwalo ennene ya mitwalo 2 saizi nga olabe ne ya minister eba ya mitwalo 2 kali akatini kabaana kaba ka mutwalo gumu kaba ka mutwalo gumu kaba ka mutwalo gumu esi ogamba let them remove shoes before stepping on the poster ngenda bagamba bebereremu tebaddamu girinnyako nga bali mu ngatto Joash mwebazi ogamba jangu ekyankwanzi tulabe bannaye ab'ekyankwanzi nabagambye gwoteekako buteesi ng'otugamba nti nguze poster 10 njagala Mbale nguze poster 10
nzaagala Kyankwanzi, nguze posita 10 nzaagala Kamwenge, nguze posita 10 nzaagala Mubende. Gwoyogera bwogezi gy'ozaagala nga tuzireeta bannaye kiri kitya mulengere posita bwaguuga ezo bwe zityo zetwagala okkuba eza pulezidenti bwe zityo. Susan Nagayo ga Mr. Update Kasimairo keeko kiri kitya. Waliwo abalemeddeko baagala kundaba. Mwesigwa Gideon ga send your mobile money. I want to send a banner for you and president. I'm gonna buy 5 for 50k. Mwesigwa Godwin enamba yiyo kweri nagipininze. Enamba yiyo kweri nagipininze naye kanjikuterekaawo. Enamba kweri nagipininze naye kanjikuterekaawo. Yeyo enamba tweyanza. Oteekako ng'otugamba waneeno nga tukwebazaako. Mwesigwa Godwin njikuteereddeko enamba yeeyo. Bannaye abaagala otugulirayo baana enamba eri 0774. Enamba eri 0774 13 86 50. Njiddamu enamba eri 0774 mu Luganda 13 86 5. Njiddamu 0774 13 86 5. Yeyo enamba. Mimi Afante ogamba entono eri wandabeko. Obutono bwo bwabadde butuweddeko nga wasigaddewo ennene eno. Obutono bwo bwabadde butuweddeko bubaana naye bwe mubanga mubadde mugoberera waliwo bubaana bwa pulezidenti wetubadde tutera okutwala mu field mu village to village. Bwebo yeyo size gye tugamba entonomu yeyo mutwalo ababadde batugoberera baana ziri ze tubadde tutera okutwala mu field eza pulezidenti. Ezo ze tubadde tutera okutwala mu village to village. Let's take time ogamba ear to ear smile. We love you. We love you to bannaye. Kibombo ogamba omwana Segirinya yanyiridde luneeno. Why can't we form our own workshop please so that we can reduce on the expense for producing posters? Mwanje Ivan Nopo ogambye bannaye omwana oyo gwe mulengera abadde akuba posta oyo ye yagamba azitukubira bwereere ffe tugula buguzi miti ne baana ye n'atukubira. Ye yagamba atukubira bwereere ku lw'omukwano gwa Nopo azikubira bwereere. Yoyo omwana azitukolera. Yoyo azitukolera ye azikubira bwereere. Tugula buguzi mbaawo ye n'akikwasaganya. Tugula buguzi mbaawo. Frank Sekanabo ogamba better have 2 mobile numbers. Nivo gamba hai papa Segirinya bamuwadde kaadi. Tebannalangirira naye nga Segirinya yalina kaadi ya Nopo. Yalina kaadi ya Nopo. Teri kuzikiza. Mulengereka ear to ear smile Mr. Update wammwe. Mpozi n'enamba ya Airtel nayo kanji basomere. Mabagala okuteereka ku Airtel enamba eri 0704 0704 33 64 02. Mwe abagala eya Airtel eri 0704 33 64 02. Yeyo mwe abagala enamba ya Airtel. Abagala enamba ya Airtel. Abagala enamba ya Airtel eri 0704 33 64 02. Mwe abagala enamba ya Airtel yeyo gyembasomedde. Yeyo gyembasomedde. Emmanuel Bravo ga Mr. Update we love you. Namba kanziremu nziba piningire eya MTN eri 0770 13 86 5. Ate ya Airtel eri 0704 33
6402 zonna ziri mmanya ga Segirinya Muhammad zonna ziri mmanya ga Segirinya Muhammad namba nzipininze aidda wa Nuupu ogamba Simairo ya Pastor Bugembe gye yayimbako yeeyo so yeeyo embeera egenda mu maaso abaakatwegattako tuli mu Kawempe North tulabika nga tuli ku mulimu gwa Mr. Update tubadde tuteekayo baana eno bwaguuga so nga ate tubadde n'embeera bannaaye tubadde n'embeera ey'okubeera nga twetaaga tuzikizaamu ku village to village tuzikizaamu ku village to village olw'ensonga nti baana za pulezidenti zaatuweddeko emirimu tegikyatambula. Baana za pulezidenti Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti wa Uganda addako emirimu tegikyatambula emirimu gibadde tegikyatambula lwa nsonga baana zaggwawo bannaye mutugulire baana entono yagumu ennene bweti eya pulezidenti ya mitwalo 20 bannaye nga muzitugulira nga mutuga nti muzitwala Mubende muzitwala Kamwenge muzitwala Kasese nga kigudde waniikaaba nga nazo tuziteekayo teri kuzikiza ffe twasalawo kulumba nallo mwenna abawagira baana za pulezidenti okulabika nga zitalaga eggwanga Uganda saba mupositinge tiimu baana mwenna abaagala baana za pulezidenti okulabika nga zitalaga eggwanga Uganda nga mugamba wano eno tiimu pulezidenti buli ayagala nti baana etambule eggwanga Uganda lyonna njagala onterewo tiimu pulezidenti oba Kyagulanyi Ssentamu for pulezidenti oteekawo Kyagulanyi Robert Ssentamu for pulezidenti bannaye mutuwe baana n'abantu olunalaba Kyagulanyi Robert Ssentamu for pulezidenti nga bagamba yes lyeryo essuubi lya Uganda eriddako Cax Medicax ogamba reply me about Victor Kamenyo bya Victor Kamenyo muganda wange sibimanyiiko nnyo sibimanyiiko nnyo bannaye ebya Victor Kamenyo ebyo sijja kubalimba sibimanyiiko nnyo Mr. Update ajja kubanga abawaate ekisingako awo mpozzi bannaye tuli ku mulama gwa baana za pulezidenti tulabike nga ate tudda mu field tuteekeyo ekipande kya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti wa Uganda addako kati muli ku mulamwa buli ayagala baana ya pulezidenti okutalaga Uganda yonna nsaba oteekewo waneeno tiimu pulezidenti tiimu Kyagulanyi for president Kyagulanyi Ssentamu for president Kyagulanyi Robert Ssentamu for president Mukembo Frankstein ogambye Nuupu Aida ogambye Kyagulanyi Robert Ssentamu for president kati mwe muli ku mulamwa bannaye abantu mubalaba okwenyitomo ogamba tiimu baana for president balala mukono Nantumbwe Hasifa ogamba mwewadde kaadi nga tebannaba zibawa kyovola kyalino Nantumbwe Hasifa goli kumula otandise ova ku mulama naye kyoba omanya nga Segirinya Muhammad yalina kaadi ya Kawempe North wabulayo kulanga kokka Nulu Comrade ogamba Kyagulanyi Ssentamu for president awo tuli ku mulama bannayo omulama gwe tuliko gwa baana ya president bannayo omulimu gwe tuliko gwa baana za president kuzitambuza Uganda yonna abalwanyi bonna abakola omulimu guno ogwa village to village Sauda Madada Nuwa Mutwe bannaye abaana mubawe baana entono ya mutwalo gumu ate zinene bwaguuga za mitwalo 2 Alex Ndigisa ogamba Kyagulanyi for president Nabosa Aaron ogamba Kyagulanyi Ssentamu for president
Alex Ndigiso gamba I need a number for president. Nakasi Grace ga mission 2021 Kyagulanyi for president. Bannayi abaana bonna bagamba Kyagulanyi for president. Kitegeeza twetaaga baana okuzitwala mu Uganda. Twagambye buli ayagala nti baana zitalage Uganda yonna oteekawo Kyagulanyi for president. Nga kitegeeza nti baana okkiriza zitalage Uganda yonna. Nasonko Aida wa Nupo gamba timu Kyagulanyi kitegeeza n'oyo ayagala baana etambule. Nasonko Bushiro gamba team you morning. Namugirwa Immaculate oga Kyagulanyi Center for President. Namugirwa Immaculate Kyagulanyi Center for President. Nabosa Aaron oga neba MP abamu bakuba baana zaabwe zokka bantama naddala ab'e Kayunga. Ffe tujja gukola omulimu ne Kayunga nayo tujja zitwalayo naye ba MP bamwe bazireeta mu bagambi mutuleetereko neza Kyagulanyi mutuleetere neza president wa Uganda ddako. Mwanja Ivan ogamba Matt, please how do you see when we organize for the village to village expense reduction? I mean this method of moving with already finished posters, for me I think it's expensive, so if we can organize a team, we can produce the posters in villages so that we reduce the costs of transport, please. Ojja kunnyonnyolamu sikategedde bulungi ogamba Matt, please how do you see when we organize for the village to village expense reduction? You mean in this method of moving with already finished posters? For me I think it's expensive, so if we can organize a team, we can produce the posters in the villages so that we reduce the costs of transport, please. Anti era na kino kye kimu naye wano ogenda n'ebiwedde oluteeka oteekawo obutesinga odduka naye kati waliwo okola poliisi ebasalako nga temulina na kye mwataddeyo byonna ne babitwala, naye woogenda wano eno nga wazikubye ogenda obikubayo bukubi. Mufuna ka workshop wamwe mwekweka ne mubikuba wali olugenda mukoonayo bukonye ku misumaali ng'ovaawo wookuba woova, naye ekyo ekyokukolera mu field kitwala obudde bungi oba teweebeereddeemu bayinza okukuyoola. Yeyo ensonga lwaki tugenda tubikubye olufuluma ng'oteekawo ng'okubayo ojjayo ddaala ali mu kigudde wani nga mukubawo nga muddukawo nga mugenda ewalala, naye binene ebyokukubira mu field bitwala obudde bungi. Poliisi eba ebazoganya. Bannaye mutuyambe mutuweeyo ku bbaana za pulezidenti mutuyambe mutuweeyo ku bbaana za pulezidenti. Emirimu gikyaziŋŋamye ate ng'obudde tulina butono. Emirimu gikyaziŋŋamye ate ng'obudde tulina butono bannaaye. Emirimu gyo giziŋŋamye. Namugerwa Immaculate Maso ogamba we are outside Uganda, how can we send money for posters? Bannaye enamba nzitaddeko. Bannaye enamba nzitaddeko osindika okwo nga zituuka. Enamba eri mu manya ga Segirinya Muhammad. Enamba eri manya ga Segirinya Muhammad CEO team updates page. Oziteekako nga tukwebaza. Ndowooza ekibuuzo nkizzeemu. Basebo mbasaba muleete posita ya president gye nasasula wiiki ewedde wano e Kawempe mu Kirokole. Nze Richard. Kaakati posita eyo Richard ate ndowooza waliwo eyatuwabya. Posita eyo gye watugamba ey'omu Kirokole ne tugitwala awo ng'oyise ku mafuta ga Kobiru. Waliwo eyatuwabya naye ate tukyayinawo. Ojja kuba Richard nsaba okube ku nnamba ezimu ku ezo z'empiininze otulagirire watuufu we tuzireeta. Waliwo eyatuwabya nti bannaye musindika bangi. Kati waliwo eyatuwabya ate ne tugitwala awo ku Kobiru nga kuttanaawo. Naye kati nsaba okube ku zimu ku ezo ennamba Richard tugetinge in touch tulabike nga ate tugikuleetera. Waliwo eyatuwabya n'agamba nze nazibasindikidde ne tugitwala ku 5 naye kuba kweze ennamba z'empiininze ziri mu manya ga Segirinya Muhammad updates page nawo tugireete ya pulezidenti. Nawo tugireete tugiteeke watuufu w'ojagala mu Kirokole. Waliwo eyali yatuwabya baali abantu nga 2 ne batuwabya ezimu ne tuzitwala ku 5 ate endala ne batugamba tuzitwala eri e Kawempe.
ku awo ng'okkiriranga ku poliisi y'e Kawempe awo. Namugerwa Immaculate ogamba would like to send some money with my team. Namugerwa Immaculate kankuteereko ennamba ya Mr. Update. Ennamba ya Mr. Update oluziteekako ng'ate posters tuzikubya. Obuuzizza ogambye would like to send some money with my team. Namugerwa Immaculate ennamba ngikuteereddeko erimanya ga Mr. Update Segirinya Muhammad. Tiimu yo gigambe eteeka okwo baana tujja kuzitwala buli wamu we mwagala. Ennamba yeeyo. Mirembe Agroga naye kati n'okutimba ebipande gwafuuka musango. Munaye bo baguyita musango. Bo baguyita musango kubanga n'ekiboga era bye byatukwasa nga tuli mu kutimba ebipande bya Segiri ebipande bya Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti waffe ow'ekkumi addako wa Uganda ne batukwata ne batugamba mbu mmwe temukkirizibwa kutimba eno bipande. Bo batimba naye ffe we tutimba ne bagufuula musango. Maati muzeeyi waffe Kibalama lwe bamuleeta mu kkooti bamuleetera ivusi bya kwogerera eri Lutimbe. Bajja kumuleeta live ku luno tebalina bye batuwonera. Bajja kumuleeta live. Namugerwa Immaculate wagambye would like to send some money with my team. Ennamba yo nagitaddeko. Ennamba yo nagitaddeko ya eri mu mannya ga Segirinya Muhammad kwoteeka ate ne tulabika nga tuzigula posters eza president ne tuzitambuza Uganda yonna. Ffe poliisi ne wetukwata tugamba tetujja kuzikiriza kabatukwate kabokole batya. Goodman Frank ogamba lwaki Sweet Apple yatwefuulidde. Sweet Apple tannaba kutwefuulirako n'omulundi n'ogumu. Sweet Apple akyali ku mulamwa nnyo, akyali ku team updates page. Tannaba kutwefuulirako n'omulundi n'ogumu. Amawulire olina makyamu. Namugero ogamba we are outside Uganda, how can we send money for posters? Bannaye mwabali ebweru nga mwandiyagadde okutusindikira kasente ka bbaana za pulezidenti oba eza Mr. Update. Ennamba kweri erimanya ga Mr. Updates eri mu manya ga Mr. Update kosindika. Osindika bbaana zo ne tuzigula gy'otugamba okuzitwala gye tuzitwala. Gy'otugamba okuzitwala gye tuzitwala. Gy'otugamba okuzitwala gye tuzitwala. Mpozi okubajjukizaako mwenna bali ku the updates online page. Kawempe North Ronda Segirinya Muhammad kuba pulezidenti wa Uganda addako olonde Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Yeeyo Uganda empya kwe kuba mwakafaananyi ng'olina Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kuba pulezidenti wa Uganda ng'olina ne Segirinya Muhammad mu paalamenti kibeera kitya? Ng'olina abasajja abateerya ntama, abasajja abatalya nguzi, abasajja abalumirira omuntu wa wansi. Mpozi awo temwetaaga kunnyonnyolwa mwalaba pulezidenti waffe sente ze baali bawa ababaka zino miliyoni 2 eza covid ng'azizzaayo. Ekikulaga nti ye alumirira omuntu wa wansi. Alumirira omuntu wa wansi. Kati twetaaga abantu we bati abalumirira abantu ba wansi. Twetaaga omuntu alumirira omuntu wa wansi. Twetaaga omuntu amanyi ennaku. Twetaaga omuntu eyali agobeddwako mu nju. Twetaaga omuntu eyali alidde ku kikomando. Twetaaga omuntu eyali anywedde ku mazzi ag'ekikumi amazzi ga kaveera. Twetaaga omuntu eyali atugiddwa ku muwogo. Omuntu eyali agobeddwako mu nju. N'olw'ensonga eyo mbagamba londa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kuba pulezidenti wa Uganda addako olonde Segirinya Muhammad kuba Kawempe North kubanga be bamanyi ennaku yaffe. Kigizi Muhammad obodda tetuna blockingayo ku muntu gwe naawe wano vaawo oyo naye tumutadde. Shadia nabo mwogamba mwebale kwewaayo bannaye mwe mutuzzaamu amaanyi. Shadia ogamba mwebale kwewaayo bannange. Bannaye namwe mutuzzaamu amaanyi. Mwe we mutali tetusobola kubeera. Mwe mutali tetusobola kubeerawo. Mwe we mutali tetusobola kubeerawo. Mwe we mutali bannaye tetusobola kubeerawo. Mwe mutuzzaamu amaanyi ne mutukozesa
ne mutukozesa ebitasoboka mwe mutuzaamu amaanyi ne mutukozesa ebitasoboka. Nabbosa Aaron ogamba Kiboga Grace Kakooza ye tanoonya kalulu ka pulezidenti. Ogamba Kiboga Grace Kakooza ye tanoonya kalulu ka pulezidenti waffe ate yeesimbyewo. Bannaye abantu mubagambe banoonya akalulu ka pulezidenti wa Uganda ddako. Akalulu bakanoonye 90%, aka pulezidenti bakanoonye akaabwe bakanoonye 10%, aka pulezidenti wa Uganda ddako Segi Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu bakalonde 90%. Mwanja Ivan ogamba how do you see when we reduce on the points of life shows while in village to village. Anti abantu baba balina okumanya amaanyi, abantu ne bamanya emirimu gye mukola. Yensonga lwaki bibeerawo, abantu baba balina okumanya amaanyi. So posita yeeyo bagitwala kugiteekayo. Nakalanzi Silvio ogamba Martin in villages bakifesi batunyazeeko abaana because no followers, especially in Mbale. The reason why our village people power, they don't have internet and they don't see updates. Kati ba mafia ensonga eyo nkulu nnyo bannaye njagala tugikoleko. Njagala abantu baffe mwenna bali ku updates page. Ekintu kino eno abantu b'Embale bakaabye nnyo. Abantu b'Embale bakaabye nnyo. Njagala ensonga eno, ensonga yaabwe n'omulanga gwabwe tuguwulire. Nsaba omulanga gwabwe tuguwulire. Twesondeyo bbaana za pulezidenti, twesondeyo posita za pulezidenti, tusaleko Mbale bannaye abalwanyi mwenna. Nsaba tweorganizinge tufuneyo bbaana za pulezidenti, tufuneyo posita za pulezidenti nga tulina obuyambi bwammwe abantu baffe abali ku the updates page. Tulabike nga ate tulumba. Tulabike nga tulumba Mbale tugende okuvaawo ng'enjiri ya pulezidenti wa Uganda ddako Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu buli muntu agitegedde. Ng'abantu b'Embale bonna bayimba kimu Mbale tumuleke nga ajjudde reedi. Mwanja Ivan Nupo ogamba Mati we need you in our house. Kitegedde oba we need you in our what? Banna ensa mumbuulire kiri kityanze mbadde nteesa n'obuyambi bwammwe abantu baffe aba the updates online page. Tufuneyo olunaku tusaleko n'abalwanyi bonna Embale, tutwale posita za pulezidenti, tutwale bbaana za pulezidenti, tugende okuva Embale nga buli muntu ategedde amaanyi ga Kyagulanyi. Buli muntu adde ku mulamwa, buli muntu abeere ng'ayimba kimumwe mu ŋŋamba bannaaye. Tulina okulabika nga tutambuza omulimu gwa pulezidenti wa Uganda ddako. Buli muntu alina okumanya amaanyi ge, buli muntu tulina okutambuza enjiri eyo kubanga tumwetaaga ku ntebe, tumwetaaga mu State House. Olivia Olive obuuza Mr. Update wange yayise mu kamyufu, vetting yagikubye. Bagenze okebera ebyavudde mu vetting nga ku 100 Mr. Update wammwe yafunyeeko 140. Yeyisiza mu 100 n'afuna 140, yafunye 140% mu vetting. Kati omuntu bw'atyo bamumma kaadi gwe obeera gwambuuza oba yagifunye. Ku 100 yafunye 140. Jason Enzo ga mugende ekeerwengo bannange w'okugenda wo wangi bangi mutugamba mugende eno naye ebipande bya pulezidenti byatuweddeko bannaayi. Twetaaga bbaana za pulezidenti zo zaatuweddeko. Tetuyinza genda mu bitundu ebyo nga tetuyina posters, nga tetuyina bbaana za pulezidenti. Twetaaga okugendayo nga tuyina logistics. Shadi ya Nabumo ogamba ekyo kituufu nnyo bannange, kyekyo twagala tugenda okuyingira. Twagala tugenda
bannange tetuyinza genda mu field nga tetuyina bikola. Tuyina okugenda mu field ng'ebikola tubirina. Tuyina okugenda mu field ng'ebikola tubirina. Newe mulaba twazikiza mu field tetuyina bikola, tetuyina baana, tetuyina posta za president ate nga tubyetaaga. Kakati mu abantu baffe abali ku the online updates page basegirinya Muhammad Fans page, mwe muyina okutuwa amaanyi agagendayo, mwe muyina okutuwa posta, mwe muyina okutuwa baana. N'olw'ensonga eyo mbagamba bannaye mutuyambe, buli alina sente, buli alina akatono koyina oba 10 oba 2, enamba ya Mr Update weeri awo, enamba yaffe ya the updates online page weeri, ng'oteekako konna koyina nga tukasoma wano eno. Tugenda okuyingira field nga tulina logistics, nga tulina baana, tulina stiika. N'abaana baffe ababoda batusaba stiika bannaye nga teziriiwo. N'abaana baffe ababoda batusaba stiika nga teziriiwo. Kati twetaaga stiika, twetaaga baana, twetaaga posta, byonna byonna tugenda oyingira field nga tubirina. Nga tubirina. Nga tubirina. Ffe twasalawo okubunyisa enjiri ya President wa Uganda ddako. Buli muntu alina okumumanya, buli muntu alina okumanya nti amaanyi ge tulina tegayinaayina. Mr Update wammwe mwebale kumusabira, yayita ku vetting n'ebitundu 140 ku 100. Yaleka n'aba vetting bakutte ku mutwe. Yaleka n'aba vetting bakutte ku mutwe nga bagamba Mr Update bannaye oba ebibuuzo bye tukubuuzizza gwe wabitegese. Nga balinga ate abamubuuza ebibyo bye yategese, kwegamba yali yeetegese bulungi nga Mr Update wammwe ali smart nnyo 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 nnyo. Ngali smart nnyo nnyo. Yabikuba budinde, yafuna ebitundu 140 ku buli 100. Eyo vetting n'abeera ng'agiwunzise, yagireka yeesulise. Vetting committee yo yagireka yeesulise bitundu 140 ku buli 100. Yo vetting committee yagireka yeesulise. Queen Lemoga, big up Mr Update. Mwanje Ivan Oga, mwajje Ivan Oga, Matt please. Rehema Gisa bannaye, Mami Rehema Gisa tusanyise okulaba. Mami Rehema Gisa wootuukidde waneno tubadde tulina ensonga. Otuukidde mu budde butuufu. Otuukidde mu budde butuufu. Abantu batusaba okugenda mu village to village, abantu batusaba okugenda mu district ez'enjawulo, naye tetulina logistics, tetulina baana, tetulina stiika, tetulina posters. Ate ng'okugenda mu field ebyo byonna byonna tubeera tubyetaaga. Mami Rehema Gisa tukaabidde ku poliisi. Tukaabidde ku poliisi, otuukidde mu kadde kalungi nnyo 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 nnyo. So ye ensonga eriwo bannaye, twetaaga baana, twetaaga posta, twetaaga baana, twetaaga posta, twetaaga stiika. Twetaaga baana, twetaaga posta, twetaaga stiika. Tulabike nga tubitwala mu bitundu bya Uganda ebyenjawulo. Bannaye mutuyita bangi. Sinti tetulaba we mutuyita naye tetusobola kujja nga tetulina bintu ebyo. Ate awo tuba tetulina kye tukoze. Twagala buli we tuva nga tulese erinnya lya President wa Uganda ddako Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu lyerivuga. Nga lyerivuga. Twagala buli we tugenda tuleke nga lyerivuga, kubanga ekikola field kuleka nga tugabye ebipande, kuleka nga tugabye stiika, kuleka nga tukubyewo baana, kuleka nga tugabye t-shirt. Abantu babitusaba, abaana ba boda batusaba t-shirt, abaana ba boda batusaba stiika nga tetubirina bannaaye. Waliwo abagamba kayera ako akali ku baana. Munnaaye omuntu waba kayera ako ensobi twagiraba naye eziddako tekagenda kuddamu kulabikiramu. Tusaba mutusonyiwa abantu baffe, eziddako tekajja kuddamu kulabikiramu. Tusaba kutusonyiwa abantu baffe. Tusaba kutusonyiwa tekajja kuddamu kulabikirako. Crimson Spears tetwagala obubi bantu. Naye wano ogenda kuvaawo, naawe ogenda kuvaawo. Mr Update for MP Kawempe North Kyagulanyi Robert Ssentamu
for president Namagembe erito ogamba Moroto Gulu Sorotirira bana eyo yonna twagala okugendayo naye obuzibu tetulina bikola Gulix tusanyusa okulaba Gulix twetaagayo ku baana twetaagayo ku poster ate twetaagayo ku sticker ne t-shirt Gulix webale kutuuka ekyo kyekiri mu ddiiro ekyo kyekiri mu ddiiro Gulix wotuwaayo Gulix timu Mr. Serufi Gulix timu Mr. Serufi agamba twetaagayo ku baana za president twetaagayo ku sticker twetaagayo ku t-shirt bannaye twetaaga obuyambi bwammwe okutambuza omulimu guno eno twetaaga obuyambi bwammwe okutambuza omulimu guno eno twetaaga omulimu guno eno Abdukarim ogamba watching live from UK mwebale kubeerako bannaye mwebale kubeerako Latifa Flower ogamba Gulix nga simulaba Gulix kwali awo Gulix team Mr. Serufi kwali nnyo bannaye Mati Wonze ndi ku kamera olunaku olwaleero ensonga Gulix agitegedde bulungi nnyo eyo yokka bannaye yetusibye okulumba firudi nti tosobola genda mu firudi nga toyina bikola kibanga otayinza genda mu nnimiro nga toyina nkumbi ate oba ogenze kukolayo ki kubanga tebalambulayo tosobola genda mu nnimiro nga toyina nkumbi Gulix obuuza how much Gulix twetaaga ebipande obupande obutono buli eri bubaana obutono buli kamu kabeera ka mutwalo gumugumu mami Gulix buli kamu kabeera ka mutwalo gumugumu ate ekinene nga kyolaba ekya Mr. Update bwe kityo kibeera kya mitwalo 2 then ne twetaagayo ne stickers ne kyonna kyoba osobodde ne twetaagayo ne t-shirt tulabike nga tulumba village to village oba field nga twetegese kati mami Gulix gwongamba kyogenda okusobola Babire Justin Village Hills ogamba good morning Matt good morning to you Babire Justin buli omu bannaye kyosobodde kyotuwaayo Gulix mbikunnyonnyodde mu bye twetaaga baana entono buli emu ebeera ya mutwalo gumugumu baana eyennene ebeera ya mitwalo 2 kati kyoba osobodde osobola ogamba nze nga Gulix nze mbawaddeyo bubaana obutono 2 ne tutandikira awo oba mbawaddeyo baana ezennene 2 Gulix team Mr. Serufi ne tuyitirawo awo ne tuyingira firudi Kampala tumubaddemu nnyo ate nga ab'omu kibuga baboofu ne tuyingira firudi iya Simairo n'ayingira firudi timu Mr. Update kigudde wani neekaaba Mr. Update tumwagala embaale waakiri ajje atutimbireyo baana ya Kyagulanyeemu Mordecai Ramadhan wogamba bannaye toyinza kuvuga mafuta ga mitwalo 25 ng'ogenze kutimba baana emu twagala tugenda okuyingirawo ng'ebintu tulina bingi ebikolanga weebiri mbale yenna tumuleke ku ttaka nga buli omu ayimba oluyimba lumu Kyagulanyi Robert Center mu for president ng'ayimba oluyimba lumu Kyagulanyi Robert Center mu for president tumushabe Hadija ogamba wabula Mr. Update Kasimairo keeko yarabbi Kasimairo Mr. Update kiriya Abdukarim ogamba Matt Mr. Update Zimani Kawempe North simanyi kyobadde otegeeza ndowooza obadde oyagala gamba ize mupi Kawempe North Gulix Calix ogamba okay tweyanziza mami Gulix ate oyo kasitaakonamu omanya kiteredde omanya kiteredde kanga kanayo gamba Allah akusasulire owangaale akwanguyize webali kusaba muganda waffe Allah ajja mwanguyiza Gulix Calix ogamba how can I send the money enamba kweziri awo eza Mr. Update eza Mr. Simairo eza Mr. Serufi Gulix enamba kanjikuteerewo enamba kanjikuteerewo tayadi mukigwa bulijjo ndiko enamba kanjikuteerewo Gulix enamba yiyo njitaddewo amanya erimu ga Mr.
Serufi Segirinya Muhammad Gulix Calix enamba njitaddewo obuziza hawo kanayi sendi enamba njitaddeko enamba njitaddeko Diana Nasimbo gabannange Sweet Apple yatuvuddemu banaye byemubuulira bya bulimba Sweet Apple akyatulimu nnyo akyatulimu nnyo Gulix Calix enamba njitaddeko eri 0774 13 865 ye enamba gye tusindikako yeyo enamba gye tusindikako Gulix Calix agamba agifunye era kasita otuteerayo ng'ogamba bannaye nze nguze banaana ez'omutwalo nga nkwebazaako wano eno nga mbuuza Mr. Update oba message agirabye nga nkuteerako nga nkuteerako nga nkuteerako nga Lumonde Muwogo gamba hi good work abanaye mwebale kusiima Fatisha Nizo gamba good morning Matt, good morning to you. Rebecca agamba this looks lovely. Banange nsaba munzikirize mbuze ku mami Rebecca agamba banaye mami yatobereddewo mami n'obwewombeefu obw'ekitalo mutabani w'omuggalanda Matt nkubuuzaako nti wasuze otya mami olutalo lwe tuliko tunoonya bbaana eza president wa Uganda addako Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu tunoonya sitiika tunoonya t-shirt kubanga abantu babitusaba mu field abantu batuyita mu field naye nga tetuyina Gulix Calix ogamba let me send it tomorrow kale mami Rebecca agaba mbadde nkyakunnyonnyolamu abantu batusaba bbaana za president abantu batusaba t-shirt abantu batusaba sticker abantu batusaba poster naye nga tetuzirina batuyita mu district ez'enjawulo naye tetuyinza kugendayo nga tetulina poster n'olw'ensonga eyo tusaba bannaye buli alinayo kyayina ateeke ku nnamba ezo tulabike nga tulumba field nga tulinawo tulumbe field ng'omuntu owa boda wagamba bannaye mumpeeyo sticker nga mugimuwa owa chips wagaba naye nsabayo t-shirt ya president nga tugimuwa nayo nga we tusiba bbaana owa chapati we tumuteerawo ku miti we tukubako bbaana za president ekyo bannaye kye twetaaga buli ali gyali yenna buli kitono ky'olina oba olinawo 10 ng'oluteekako enamba tuzitaddeko Mwanje Ivan Ogamat, we need you in a political point like chairman and do other areas please. Bannaye nze sijja kwesimbawo nina okukola guno eno ate ani anaakuma akalulu ka president wenneesimbawo tulina okulabika nga ate ffe tubeerawo tukuma akalulu ka president wa Uganda addako mo emogamba great work done by comrades bannaye mwebale kusiima nsaba muntu agingireko Rehema Gisa nsaba muntu agingireko mami Rebecca agaba bannaye twetaaga bbaana abantu bazisaba abantu bali bubi Gulix ogamba let me send it tomorrow oba obadde ogamba let me send tomorrow 2 am simanyi kale tujja batulinze Kiyimba Michael bannaye saagala musaasaanye mawulire mabi Fatisha Nizo ga good morning Matt nagisomedda good morning to you banange saagala waliwo eyaŋŋambye abantu abo mu kifo ky'okuba blockinga singa tuba Mwanje wabadde ogamba Matt, you know what, for me I think that those followers here with different opinions from ours, please Mr. Matt, we need to convince so that they can join our struggle instead of blocking them. I'm just begging dear, remember we still need votes. Bannaye ensonga eyo nkulu twetaaga obululu naye ate waliwo abantu abatujja ennyo ku mulamwa gwe toyinza kuddira waafudde ate n'oteekawo endongo toyinza kuddira wali mufu n'oteekawo endongo Grace Opoga Mr. Matt times we are waiting you Mr. Update banaye nammwe tujja naye twetaaga okuba nga tulina logistics updates team
tulina okubeera nga tutambula twetegese nga buli kyosaba mu mmotoka mwe ekiri emujje Julio ogamba live from Mutundwe. We need banners. Bannaye abantu mulaba batusaba banners. Shadia nawo omugamba obuwombeefu kyekyo kye mbadde ngezaako kugamba n'obuwombeefu obw'ekika ekyawaggulu naye nga biganye. Omanyi ffe ttiimu MDD oluzungu tulina lungi. Namagembe eri togamba, for me I have an idea, what if people of each district buy posters and you put them on buses or taxis, the comrades in those districts they do the work. Bana ekintu ekyo twakigezaako ekyo gamba mbu tugule ebintu tuweba abantu bo mu district batimbe. Banaye abantu batya, abantu mugenda okutuuka nga baana bazitereka tebazitimba, mugenda okutuuka nga posters abantu bazituulako tebazitimba. Kyova olaba ffe tusalawo ffe tuzeetimbire, we tuzigula nga tuzitimba era tuzitimba mulaba. Naye abantu tubawa posters poliisi olubakangamu munaye nga bazitereka buteresi tebatimba. Kyova olaba ffe twagala tuzeetimbire, ffe twagala tuzeetimbire. Diana Nasimba ogamba Mr. Update nga munene nnyo even muzibe can see it. Baana bwe zito zetwagala kati okulumya abayaayi, zetwagala okulumya abanyampi nga zetuteeka eza President wa Uganda addako. Ate tulaba gisala bajja tuwulira, tulaba zisala bajja tubuulira. Kiyimba Dennis ogamba together we can. Mwebale kwebereramu teri kuzikiza. I'm watching from Abu Dhabi. Abomu Abu Dhabi tubaagala nnyo bannaye, mwebale kwebereramu. Abomu Abu Dhabi tubaagala nnyo, mwebale kwebereramu. Madina Bobi Holiki ogamba timu Kyagulanyi na mutima bannaye mwebale kwagala President wa Uganda addako. Gulix Karix agamba 2 million enkya agenda kuzisindika. Ne Gulix gwe Gulix neetaaga okuba nga nze nkukubirako ennyini nkujjukize. Neetaaga okuba bannaye Gulix atugambye enkya. Gulix enkya waatasindika nze njabbawo obubaka, waatasindika obubaka obwesigwa nga tubumujjamu. Gulix nsaba ontereko n'ennamba yo waneeno. Enkya wootasindika ng'obwesigwa tubukujjamu, ng'obwesigwa otugambye enkya. Bannaye mwenna mubaddewo mugenda kubeera nga abajulizi, mugenda kubeera nga abajulizi. Gulix Karix agambye enkya I'm sending 2 million tomorrow at 1 PM Uganda time bw'agambye. Gulix bannaye nsaba munzikirize, simanyi bannaye Gulix nkole ntya, muggyeko nnamba mu yange kuba simanyi nakumanya kuba Gulix ono kale atugambye enkya ssaawa 7. Nze nja kuba nga mbabuulira kyonna ekinaaba kivuddeyo, oba Gulix Karix anaaba atusindikidde oba atulimbye. Ken Masoga mission 21 no retreat no surrender, you can convince all the people, block them wamma. Abamu batujja ku mulamwa. Mwanje Ivan ogamba how can we also contribute to comrades funding them, so if they can mobilize the comrades crews and you form an organization which can help all the teams please. Bannange ekintu kineeno nga bwe mumanyi nti ebintu bizibu nnyo. Twagala ekintu ekitonotono kye tusobola okukolera accountability. Twagala ekintu ekitonotono kye tusobola okukolera accountability. Florence Pritoga Mati, how are you? And morning, I'm fine. Good morning to you. Kajumba Esto gamba wamma mwetuukire kuba abantu abamu batiitiizi. Abantu abamu batiitiizi ate n'emirimu tebagikola. Abantu abamu batiitiizi ate n'emirimu tebagikola. Kyova olaba ffe tusalawo ne twetuukira ebintu ne tubyekolera. Twetuukira ebintu ne tubyekolera. Gulix Karix agamba vote my Mr. Selfie 2021. Wamma mujje wamma mu byetimbire wakyo badde otegeeza.
so ebintu ffe twasazeewo tubyetimbire kubanga abantu batutimba. Abantu bwobawa okutimba tebabitimba. Big up guys live from Japan. Abe Japan tubaagala nnyo. Matt, I got where you are now. I got your location. Gulix ogamba come to my inbox. Kale kati Gulix ngenda kusindikira message ku Facebook, ojja kugiraba Matt ojja kubanga ogiraba message. Banange Madam Gulix tweyanziza nnyo Shadia Naboma. Kale tweyanziza naye tezinnajja. Wanaatugamba wanaazisindika nga tubagamba azisindise nga tumwebaza. Nga tumwebaza nange nkoonaako mwana kuba nkoze kinene nnyo okumanyisa abantu nti enkyukakyuka ejja. Kiyimba Dennis tukwagala nnyo, weebale nnyo omulimu gw'okola. Weebale nnyo omulimu gw'okola Kiyimba Dennis, weebale nnyo omulimu gw'okola gw'amaanyi nnyo. Weebale nnyo omulimu gw'okola gw'amaanyi nnyo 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 nnyo. Teri kuzikiza. So yeyo embeera egenda mu maaso, tugamba teri kuzikiza. Banaye wezinaabeera nga zizze tujja kubanga ate tubagamba nti zizze. Gulix tumwebazeeko. Embozi gye mutandiseeyo tejja soboka, awo tudduseewo. Kansooka ate mbatwalire ku Mr. Update. Kambatwalire ku Mr. Update alabike nga ate naye akisabulamu. Alabike nga Maweje ogamba Matt you look nice. Wow, thank you. Grace Hope ogamba wow Mr. Matt we are seeing you. Remove shades please. That's simple. So yeyo embeera egenda maaso. Emirimu tugikwasaganya kigudde waaniyo yo emirimu yagitandise dda. Teri kuzikiza. Badde nina okumwebaza kozi bagamba nti akusuubiza akira akumma. Ensonga yo ngitegedde, weebale kumwebaza.